صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد نكجكز السجام إبانغا لنوك تندر زانغو متونزو متونزو وانغي يكايا إنما تندر مجيوفو بوابو غاقو بوابو جيوفو ugagga bw'abantu bwa kiseera bwe buba bulamu obulamu bwe bujjuvu obulamu bw'abantu bwa kiseera bulamu bw'abantu bukendeevu bulimu okwebaka bulimu okulya bulimu okwerabira bulimu okwavuwala tufundikira tuli mmanju yekka yatendwa n'ebitende ebijjuvu. Tewaliwo ddaala muntu kwatuuka ne tugamba nti kati oyo okwebaka yakuvaako oba okulya yakuvaako oba okugenda emmanju yabivaako. Atendwa n'amatenda amajjuvu ye Allah, bukyanga atuliisa taggwangamu. Kabadde keeterekerero nga ab'eddaba ne bagenda kukyaza basseekankata, banne muleete muleete. Allah yakyaza bantu ffenna, atuliisa okuva ku kyenkya, n'atuliisa ekyemisana, n'atuliisa ekyeggulo. Yaliisa kitaawo, yaliisa jjajjaawo, taliisa bantu bokka, aliisa ebiwuka, aliisa ebisolo, aliisa ebinyonyi, yalabirira ebimera. Tutendaani sekankata ne mugeza mumukuba ebbalaayi mumusuula ku kigezo nti nga bwe muli wano sekankata tugenda kukyalirako ewuwo, era akwata kwanga nti banzise. Nemugeza munga tugenda kumalawo ewiiki mwandisanga asenguse ate nga kyekitufu wekanga esimu ogigyeko. Tuli mu nsi ya Allah, atuliisa atunywesa n'atambuza buli kiyungo kyaffe. Emitima gyonna yamanyi bwagitambuza, bibumba Allah yamanyi bwabitambuza, nsigo byonna yabyoperatinga, sisitimu y'okusala yagimanejinga, sisitimu y'ebyendya eyo munda. Allahu akbar, namanejinga sisitimu z'ebyendya munda eyo, eyiyo n'eyange n'ez'abantu zonna, nagenda mu z'ebiwuka. Mu biwuka mwe muli n'ensiri, era naye buli lwesika omusaayi munda omwo yamanya Allah bwabitambuza. Yasana okutendanga mu bulamu bwo n'obwange olutendo olumukkiririzaamu. Buli lw'owulira nga kigambo kutenda Allah, abange kikulemberwa Qur'ani. Qur'ani eyo, Qur'ani eyo. Bwe twagimma obudde embeera n'etwonoonekera, twasibira mu masabo. Embeera bwe yatutawanako twafundikira bazita ofiisi. Mwana wange gye twafundikirira tuli mizi yeekaalo. Lwaki Qur'ani? Nkwegayiridde nnyo nga bwe negayirira omutima gwange, abange bino tetubyogera nti ffe tuli balungi nnyo, naffe tulina ebigaana ng'abatundi. Mu mbeera enjawulo mbeebaza bambi okujja twegambeko, nanga bagamba sinze nteredde nnyo, bali ffenna twetaaga kwetereeza. Mmanyi obunafu bwange, omanyi obubwo. Naye Allah tulimugamba tutya? Wennaanoonya Allah akuddaabululira embeera, Qur'ani. Qur'ani
wajesa ambi banga dene mbera Allah naji kunyigisa nga kuagara kuda kukuru ani twagukira mu zofisi yatunyigisa mbera Allah tudayo ku busilamu twagukira mu masabu tudayo ku Qur'an aya ya 12 mu nyantero jiddingana jentero kuyitira mu suratu Taha Allah tugatuwa man a'rada an dhikri yenali gayalirira Qur'an fa inna lahu ma'ishatan dhanka agenda kuangalira mbula munga bwakanyigo kuno ku dunia obulamu buba bwakanyigo wallahi Allah sede ne bwazi ku obulamu busigala bwakanyigo banji Allah bawadde nsimbi atobulamu bubanyize n'okusinga batanaziwa balwadde ba sukari balwadde ba pressure balwadde ba cancer bali mbulamu bwakanyigo byoli tebabirya bogagga wala toddamu kulya matooke toddamu kunywa soda mpanga debanga deni nga batu kwa bane sodo ya limobu tuwa soda limobu tuwa soda mubinyo mmonywa na kati ilani sabala tamunzi janga ko alimobu tuwa kubali ya bali mbura mubu waka nyigo kuseka nga tatali imu sukari mumuveko sukari mumuveko chayo mkaru wanyweka bamuveko abali mbura mubu waka nyigo tebali ya nyama tebali ya nkoko baga gaura ni batu kana kasira ataka vaku mfali sasuleko kutaka kati ugaga banange tudeyo kukurani tudeyo kukurani ensobije twakola kusenguka kurani Allah natunyigise mbera nga solution kudayo kukurani ocha sorera ddala bulungi okutula ne imamu ne seka yenna ne muva mu yasaru na mpola mpola Allah mugament Allah wange nkoye nange byendi mumbi manyi bibofu bichamu na yembera yensibyeyo nkwate kubo kyo jinku asaganyiza Qur'an mugament Allah wechtiwa batugamye ndibwe tune kwata ku Qur'an embero jaji tukwasaganyiza tandika kiriziganya nange tulabye ka abagalawo z'office obulamu ne butambula kisoboka wandi bivuddemu nga Allah tanakujulula Qur'an yeyo waman a'rada an dhikri yanana fa ku Qur'an fa inna lahu ma'ishatan dhanka agenda kuangalira munsi muno mubulamunga bwakanyigo siko kakunsi wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ama nejalizi kwa mukisira kyo kuzukira agenda kuzukizibwa muzibe olabe bonereze bya mirundi ebiri Kala rabbi lima hasharitani aama agenda kuwanja ganga zuki zidwa lwachi Allah wange zuki zidwa nga ndi muzibe wakadi kuntubasira. Ngebanga dinamara musina li indaba. Ayanukuru agambibwe kala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha. Bwocho bwa someru wanga aya za famateka gafe. Bakubuli lilo gale office fanasitaha no fanananga atabi ulide. Wakadhalika liyauma tunsa na forwale uchitwale nti twerabide mbera ya kudara gwaliola bya yeye yarabide na ganti nera nga nakusubiza nti njya kwerabira oyabajja abakwerabide bwerabizi kati Allah yatusubiriza wano ku dunia nti kulunaku je tulizikwa ajja tuzukiza nga tuli bazibe atwanukule nti obuzibe bwamwe mwali mulaba munsi ne nabera njya berabira Badu Allah siriki lila muwebuze. Chitamu bakuza. Ye ofisi ye yaliruda. Nyoko ya Sauli langawa. Munda kembi yogere mumbele tabiruma mseka ankata. Nyoke Sauli ye yaliruda wa mkule. Please. Osobola kuba wonga tabiri iwo. Emyaka je wakabera wonga byokola bya masabu. Je miaka la jakuangaza munsi tewandye yunude
abanga Allah tumtendereze jetuli Qur'an jize mburamubo Allah kolere ku nsonga zo bine bya Qur'an jize mburamubo kamba wicho kulabira ko cyangu nyo seka nkata anatubulira Qur'an Allah jaji mujisiza ani yali amanyi seka nkata sabo gwayi ne savede ne daban jango tulese kankata watu ndi bakuwana sabo lijina ofisi okola kubizibu yonna tukuyita Uganda nga tukuyitiraje tuita ba Qur'ani laba Allah wa mtu siza na Qur'ani wallahi Allah agenda kuwa nikakuba ntubo na buoliza Qur'ani mbura mubo kwa jesuru babembera kwe kunyiga kwe gukira kwe kugukira je wagukira we revising dayo nonye Qur'an kicyasoboka mukisagucya aliwo mumbere njawo njabbe bazanyo banji tebagala kujja tujanjabwe bal tuli balwadde fenamwe kullu bun adam khata buli mwana wa adam agwa mu nsobi imamu cha yuneta sura tugamba nti nze byo nabimala nedda Fena tuwe tondela buwe tondezi Allah. Bino sibi gama ntinze na chimara. Neda, nange njine bizibu byange. Mutima kwange nganti oboli yao, nange we naga gamba kubano. Nanga la nampo kwe gamba ko. We gambe ko, tuwe gambe ko. Bote tuza ni agendo kutuza. Chino kanchogene nga sina chera vila. Obado chimanyi, nti agude wubucha yembizi. Nagude we savunga yeia weia. Owe sabu mubi nyo tamanyi wabucha ya mbizi. Wanchi kudire mu. Wanji. Obado chimanyi. Ntia gude wabucha ya mbizi. No kujogira mpuja sima ina kumayara. Agude wabucha ya mbizi. Yona najukubake bifananyi ya mbizi. Burunji nyo. Ena ngatundi ladara mbizi. Nagude wafisi. Nagude we savo e Johannesburg nagude we savo e Lassenburg nagude we sabe Val nagude we sabe Durban owe savo mubi nyo nga yeya we yeya mubi nyo tamanyi wabucha ya mbizi wabucha ya mbizi chikolwa kibi nyo na yete chituka kudala lya gude we savo mumbere ya kwe yeya Abange, obado chimanyi nti mubikolwa ng'omuntu asana atekwa bikolera Allah yekka okusabwa kigambo kusaba atekwa okusabwa aliogu ani Allah yekka gwe tutekwa okusaba fenanga abantu aliogu ani Allah yekka Kati gomanyi okublocking abazuru bono baganti bajje uwo. Twaba blocking abazuru ganti mwete mugenda iyo wendi. Nemikisa najo njagiteka mu sente zamwe. Ngogeno omufumba ngo muyiya ngo okuba. Kuba bali kuba. Asabula bali kusabula. Allahu akbar. Aya zino obudde natiddemu obudde bantadde nnyo kubunkenke. Suratul Maida ngegwako. Suratul Maida peji esembayo aya 10:16. Ku lunaku lw'enkomerero Allah atugamba nti katusoke hadithi tulete mu aya. Hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa agamba Nti nabi ya gamba sallallahu alayhi wa sallama. Nti idha kana yauma al-qiyama. Echiyama, betuli tuka kuruna kuruwe nkomerero. Yudha bil anbiya. Allah agenda kuita nabi kun nabi. Wa umamihim, buli nabi na abantube. Idha kana yauma al-qiyama. Betuli tuka kuruna kuruwe chiyama. Yudha bil anbiya. Allah agenda kuita nabi kun nabi. Maa umamihim. Buli nabbi n'abantu be thumma yud'a bi Isa nabbi Isa naye mu mbeere y'enjawulo ayitwe n'abantu be Allah amubuuze amujjukize
Allah tukandi ya Isa ibn Maryam owange ya Isa mutabani wa Maryam udhkuru ni'mati alayka jukira binakolera jukira binungi binajanga nkolera bangale wa mara munsi wa ala walidatika sabi kolera gwewe kane mikolera ne mama wo nabi mumenyera iz ayatuka biruhil qudus nze nakwefuira mu omwoyo na program yokuzalwa ko saji sa mutata ajja mujukiza bingi nze nasala wonze nalagirange binyonyo bifuwe mu bitabira muke Isa amubuze mu ayi 10:16 a anta kulta linnas wasinzira kubye nakolera sebo ogamba abantu nti itakhidhuni wa umia ilahaini tinza gwe mwino kufura katonda wamwe ne mama wange wasinzira kubiri binakolera ogamba abantu nti ebyetaago byabwe byonna tebabiretenga wuwone mnyoko Isa yanukule qala subhanak amgenti Allah wange watukula wayawukana oliwe kebanga lyonna tebanga kontegera yange sikikolangako sikirozanga nako era ma kultu lahum sina kye nalimba gambye kyange illa ma amartani bihi byonna bye nabagamba bye wandagira bye nabagamba nga sayongera mu kyange kyonna ebyokunsinze ebyo bizibu byabo binyonyolanga nze inkuntu kultuhu daladala bwe mbanga nabibagamba bwe ntyo nga bwe bansabanga nga dala nze nabagamba faqad alimtahu Allah kitufu okimanyi anti ta'lamu ma fi nafsi Allah manyi kye nnyina munda wala a'lamu ma fi nafsi sina kye nkumanyiko kujja kubya watugamba ekindeseza aye no 10:16 suratul maida bannabbi babuzibwa buli nabbi abuzibwe n'abantu be suratul an'am peji esoka Allah tukantifala nas'alanna alladhina urusila ilayhim wala nas'alanna almursalin tujja kubuuza betwatumira ate tujja kubuuza betwatuma kati bannabbi banonga bavuddewo zigenda kuleta yasini eyayimirira maaso g'abazulu n'abakakasa nti ennaku yammwe n'ebizibu byammwe wendi ofiisi eri wali n'ateeka abagaba akapapula bannabbi oli olivaawo zaidi ayingirewo Hamza na yaje Hamza zenga na bazulu basimbera yini kati Allah akubuza nti Hamza sebu nenkujja mu kyale wamwe Masaka nenkujja mu kyale wamwe Mbarara nyoko nafa ngo kyali muto nenkubererawo nokula kwe wasinzira ogamba bazulu bano nti atebye tagogo bimara sere gozi samu mukisa aba ngo lya tuli yanukula tutya kale ngo nti Allah wange church tufu kyali nti sende sizi wanga kumukisa nange nali neya Bomunyo nyoro chobo vigatagate janebe wedi. Baduba Allah. Tucha ina umkso gwe tondela Allah. Kubwenzi wa fe. Apachara bo inoba manyu. We tuli wano. Cheneba za Allah wechitiba nsabu mtima gunagu tukumire. Yade tuwe vuruze vuruze. Allah tukumire umutima ugujia tugambwe ku. Wakati mbizu vya tuina nsabu Allah tukumire umutima ugugumikiriza. Tugambwe ku. Nafa bagamba tusaballo wechitiwa atubikiride kubensi tetumanyi bumanya nafa Allah tumusaba tuo kwegamba ku kati nsabo nsigira olunaku lw'enkomerero bannabbi bavuddewo oyingirewo n'abazulubo la ilaha illallah oyingirewo n'abazungubo Munganti Allah bano nabo ayitirira obujega. Nabo bali babisi balimba. Lwaki babisi ngesabo wali wundira wundira ddala obutaleka muka muntu butasigala muka kunkuna. Nga bwatuuka mu ofiisi yakkiririza ddala nti ddala kino kye kitebe ekituufu. Nawe kimanyi nti essabo eriryo wali wunda oluwunda erya mama fina tolimanyi. Liacha mewunga wakute na akazikiza. Eyi ya rwache weyi za wali mukola nsemisa na tukwensema nyenti weyi ya weyi.
Nibuli chimwe cheta agisa waka tuteke muka chikonano nuo salama gezi. Karungo cha akaze. Abe, kuwa kuchalikuwe yabwe yoku. Kweno teka teke chintu nga daloli ni kaa ingiro wingi za kiriri za untu wanuwentu usewe wakavona. Kuwa kuchalikuwe yoku. Nsigire chifana nyi. President Museveni. Nageza kuulire ne nongoba gandi wana Uganda wanonze presidenti wa mwoli mumuveko. Gwado chimayi ntuina nebambe gabatamu. Nenu jivari. Nenga chisibu chichi kuuliro yogerachi ku government. Gwoli ku government ya Allah. Jatu lakobo muyeka. Jiwa imirida wakati wabazulu ne Allah gwoli wo. Vuge moto kati wali buzibu. Chusa. Zimba make Uganda. Pepeya, chusa bachara, nyirira tewali buzibu. Oba mukabuli banyirira yo. Ne mukabuli oli nyirira. Ngama itiye genda kutemagana. Allahu akbar. Badwa Allah soro kubawo era wali obaddewoko nga tolimbya kusamira. Kisobokokera ku machonga nti bismillah. Allah wange kino nkiva mukululwo. Mugament Allah wange kino nkireka kululwo. Tasobola Allah kusuzanjala. Ogenda kusanga mwaka sera kazibuzibu. Naye mbera Allah agenda kumala jitereze. Mbere ja kuterera. Wano nga sinava wote banga seka kuguya guya kubuza abuza. Akugament olwo butambuzo oyenze oyitiriza, olimbi oyitiriza, obbi abazulu oyitiriza gwe tocha tokirizwa kusala takulimbanga. Wakati mbyo nabye tukula eswale yimirirewo. Mugambe Allah nti byenkola byonna mbimanyi. Ntasobi nzijemu. Byenkola byonna mbimanyi. Nsabo binzijemu Allah wange. Nga tuvudde wano Allah mugambe nti Allah. Byonna byatugambye mbiwulidde. Allah mpo obuvumu nve mu mbeera eno. Tewali wadduwaje tujja kuwa nga yalwala bululi awo lukakali. Yogera Luganda. Mugante Allah wange ekimala kimala. Ate ekirungi kya Allah tabarak wa ta'ala. Murungi. Ata ibu mina dhambi. Omuntu ye nasi nga yene nye zambi. Orwene nyadala nga yene nye za. Kama la dhamba lahu. Masuga Allah musimulira ko darabyo nabi ya sovya. Nafana nanga tasovyangako. Echo chimwe echo okubiri. Emali yeyo naji abadde yafuna mazambi gegali etukula ne tauba ye. Ebyobugagga byabadde yafuna mu haram bitukula na kwetonda kwe biba bifuse halali. Kastataddayo. Bwadda yo lwa bichafuwaza. Bwe yetonda bwe yenenya bwakola tauba atukula na mayumba gege yazimba. Atukula ne murukaze ziyagula muharam atuzitukula na tauba tumwetondere Allah ne bwe kiba kyetaaga kutunda byetubadde nabyo tubitunde Allah tutegekereka business akatono tono mpola mpola Allah likatujira mu mulamwa. Jibril yali mukwano gwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam owokumwanjo okutuuka kudala lyo kwanti Jibril ainanwe yajjanga ku dunia kuno ngaze kumukyalira bukyalizi mukwano gwe sallallahu alayhi wa sallam nga ntianze kulabako naffe nsaba Allah tuwe mukwano ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam nsaba Allah agutuwe nsaba Allah ekitiibwa agutuwe. Rumu Jibril achalira mukwano gwe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam namusibirira ebigambo bisatu. Seka juma mbikusibiriranga mukwano gwange. Imam Cheyune mbikusibiriranga mukwano gwange nse kimanyi. Seka mafu twatambudde finna. Allah mbakakasa. Allah ya singo kumanya. Runo ruyinza okuba olutunulako olwo oluntunulako olusembayo. Nga kabuli yange eninze kutuuka Uganda. Ha. Wallahi. Wegombe nyaba gudde wa masabo. Batibe na woke meboga wangali na mu. Kabuli ojigena mwogu.
Jibril asibirira mukwano gwe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ensonga satu yamwati ya Muhammad owange Muhammad tuliba mukwano sallallahu alaihi wasallama yamwati ishma shiita wangala ngabo sazewo kuwangala fa innaka mayitun mubita kuvanga mbirowozo ruli kyolunaku ngoli mufu kambigambe imamu cheyuni naye ali bingamu wangala imamu ngabo yagala wallahi olunaku ruli kya nga imamu mufu era jibrilo bigambo bino byalabwako lwakera kumachanga nabbi afudde sallallahu alayhi wa sallam ngabu wafirwa chitao duli kera kumachango fudde sima nyoboro runa kwa liyo wade ya akade bubato kawanga yung nyamba kose chilo chulu wa lero ngo ingi dobuliri gulu wa lere chilo cha lero webike musuka ayu wababu blanket yo nomta gubikiri mu zibiri lidadara bulu unyo mikono jiteka kubisambi guno gutega eno no gweno gugende eno wabirozo wabiganti mbweti maiti yange bweriba. Bweti maiti yange bweriba. Allahu akbar. Mufuchi gwewe gomba. Ya genda nache. Yali ya ivani semuanga. Ya genda nache. Checha ataina. Kumiakaji. Oya gara checha kutusizeyo. Olaba bwo kwati wenso nyeno mufe. Lwaki tozi kwati do ya kutonda. Oli mugambo tya. Wallahi olunaku lulicha ngoli mufuse kankata. Tuli kulumuruko ko kuva mu kibuga. Ekibuga mitiya nacho nachi kwatirira omusilamu. Tasoro omusilamu kwatirira kibuga mitiya nakweza wikisibiri. Ye wikisibiri lunaku lunalulamba. Bwo kuba kuzika munana mitiana akwati dide sawa munana awo zigenda okwere 10 nga wawedde yamwati ya Muhammad ishma shiita wangala mumbera yo najo sazewo kuwangaliramu fa innaka mayitun techikuvanga mbiruzo nte sawa yo na dulicha ne bakubika seka jua fetu gende encha insha Allah wallahi twesika nga tutuse ku sawa ende nga tijuma mufu Jumachi, edaban. Katimbo mkwesi kafewa, netutalia cha misana. Wanji. Hatu inakulia. Hira njina kuhiti, lakubucha. Bampe. Chita wali wa. Seka jumagwenzo kubo mkisa, chita wali. Ima mche yune, chita wali wa. Bombia watawani ba Suleiman. Woli Suleiman no one. Ba Suleiman wali wabombe. Dunia bali bajikoye. Wallahi luli bolunaku lwakusatu. Luli balwa kutano. Mukwano gwange Siraje bakubike. Mikwano jo gisanyale inna lillahi wa inna ilaihi raji. Twabadde naye guru, twabadde naye mudarasa. Nga kibi. Nebo besi kabatia, wallahi muda chikazibanga 5-10, babu za programu ya kuzika. Kubonabe tuze tuzika, tumalirizo kuzika, tene tudama sababu gafe. No zika nyoko no kuma umusabu. No zika muganda wo, no kuma umu ofisi. Dindo luzika lu. Jibril yalabula Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakanti wangala ngabo yagade twali buzibu na ye fa innaka mayitun dulicha nosa omukago gusembayo nsaba lo HT watu we akasera ko kutuka nga tumwetondedde Allah katusanze nga tumwenenyereza byonna ngera bwe tusaba lo HT watu sonyiwe tuli baddu baba nafu tuli baddu baba nafu bitusoba kubusobi omugamba ngalla nti ekitufu binsoba kubusobi mugambe nti ekitufu nkimanyi binsoba kubusobi binzijemu mugambe binzijemu ajabbi kujamu toomerera wallahi tabina mkalunji baba banabbi alayhi musalam banabbi
Allah talina gwe ya wawo mukisa gugamba nti abantu mwenna nze mujenga wange mbasabire Allah si muje wange musabenzi Allahu akbar Allah te yawawo nabiye namukisa ibadi anni abaddu bange nga balina ebizibu byabwe nakwe batuuse fa inni qarib ennyinyonnyola yesaana kubaka kasanti Allah waali nekino si kirumamu wakati mukulaba nga atalina mulimu mulala gwakkola Allah waali geno tuzo mutima gwogwa nti Allah waali ennaku y'abazulu yonna bagireetewuwo imamu kyeyuna oli wennajja nankumbi zimbawo ka ofiisi awo ofunewo abagaba akapapula nti ayina anoonya pulezidenti kyamawone wange mbikolako ne bagwamu oba imamu kyeyuna wennajja nankumbi ku muzikiti oyina ka ofiisi yadde tegunnaggwa bulungi gamba abantu ndi buli agenda entebe ku state house gofunawo omwana nga agaba obupapula noonya kulaba pulezidenti byonna byandikumalidde nze mbisobola president nageza kutegeera omunnyonnyola kuva ddi kati ate ku kyetukola eno ono aba akoze kitono gwabulooking abagenda eri mutonzi waabwe nga nti awano nzisaamu omukisa zikuŋŋanye zonna sabayo ka pensioni zisabeeyo ozireete nokyusa amaloboozi gonna omukakasa nti weyatuuse weewo Allahu akbar sebo vuga emmoroka tujja kwegomba okyusa nkyuse beera na buli kika kya mmoroka tewali buzibu mmoroka kijja osubira okuvuga semu nga gyatavuga wanji osubira okuvuga emmoroka Ivan gyatavuga ebyali ebyogagga bye kati bikyali bibye eyali mukyala waki ali mukyala we oyagala ki tuve mu bizibu by'abantu biina nnyini byo genda ogale ofiisi naawe kanyini ebizibu byakuyitirirako obiyitirize kati ate okuŋŋanya by'abalala gwe kanyini ebyo bikutuddemu oga nti kati bwenzire Uganda ntuukira kati ate ebizibu byabeena ate gwe obikwasaganya kakati bado Allah twandyegambye ko tuseka nange mbyogerera mu mbeera eyo naye kabuli teri nseko ate wallahi Juma yennyini yakayo naateekayo mukyala we imamu Juma yennyini yakayo naateekayo omu ku basaaze be n'ebigambo ebiga nti bisimilla omufu bwe tuba tumusaayo tumusiba musanda mmeka azingwa musanda ssatu uyina engoye mmeka engoye zetulina tetuzimanyi bungi naye enkomerero y'engoye zonna zetwambadde esandezi enkomerero y'amamotoka gonna ge tuvuze esandezi enkomerero y'ebizimbe bye tuyayanidde okuzimba mu kibuga ewaffe e Kampala esanda zibeezi wallahi enkuba ne bwetonnya nejjuza kabuli basiraamu baziika miti yana Allah nagere enkuba ebire byali ebi kyatonya ku mukaaga paka ku munaana nga ddala kire kabuli nejjula bali bakuzika ku munaana nkuba bwe yakya ne bakkirira kabuli mazzi ne bagayoolamu gaba gaakaggwamu Allah n'asumulula ekire ekirala ne badduka ne kikya ku mwenda kabuli yali ezzeemu okujjula baagasennamu baabagamalirizaamu enkuba eddamu baava mu buntu nebanja ku luno si byakudduka omugenzi baagamunnyikamu tukole ki sekankata twayoddeyodde ndobwedda tuziike paka saameka lowooza ku lunaku lwe balikussaako olubaawo omugenzi tumwebasa ku ludda lwe lwaddiyo mukono gwe guno guba wano ne tumugalamizaayo seka Juma wali otaddeko muntu ne tukusaayo fesi ye ne tunula mu kibula ne tukuteekayo ku dduwa egamba nti bisimillah Allah omuddu ono tumuteekawo ku linnya lyo wa ala millati rasulillah ku nsomesa y'omubaka wo baka bonna yabutuusa sallallahu alaihi wasallama
Netusake mbawe, ne mbawe, mbawo. Esanda bwe kyalabika ne tutumyayo ebisubi. Tuzibikira, kadongo ne katandika. Kumbawo kuli kungulu ne tusake akadongo. Oluvannyuma lwa kadongo ne tuvaayo fa bakutaddeyo, bityo ne bikola ki? Wallahi mudakika zibangaaga nga wetukuzise tewali muntu n'ogu omunnyonnyole. Kuva ddinga ebizibu by'abazulu go bimala. Oyitani gwe mbadde mukola naye. Nga baagenze dda. Kaseera wandikalowoozezza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti akthiru muyitirize, muyitirize. Min dhikiri hadhi min ladhat. Okujjukira ng'omukaya w'ebiwooma. Ensene ewooma nejye biwunzikira efundikira nkaawo. Tuve mbizibu by'abazulu. Allah waali. Allah waali. Omwe mulugunya muki gwe kikuloozesa nti neva mbintu bino nze mba mpedde. Kiki muli kyowulira nga takisobola. Abanga Allah waali. Tuve mize. Bangi bwe twatuuka eno twatandika n'okunywa omwenge. We tuli wano. Nga gwakuweddeko ku subuhi. Zaidi yisimamuza. Kuva dingo omwenge ogunywa. Era ni yagugamba. Sibe ino daba niboka. Bana Uganda abasira mbali ya Japani chebakolo omwenge. Bali mu Amerika chebakolo omwenge. Ngamanyi twatuuka eno kino ekibuga kyaku chakara. Chakara. Oli chakalira ne mmuliro. Chakara oli chakalira ne mukabuli. Badwala ani agenda okutuuza. Ani agenda okutuuza. Nze bino mbyogera bwogezi nkuviire. Ndigenda lwange najja lwange wakulukum atihi yawm alqiyamati farda. Allah yaleta omuntu yamuleta bwomu mu nsi ne mukumutwalira genda mutwala ogu sala bwoba oyagala bwatu yagala bireke bivemu bwoba oyagala bwatu yagala bisigalemu anti wala taziru waziratun wizira ukhra. Teri yagenda kuvunaanwa bya munne byokola bibyo nsonga satu nabbi sallallahu alaihi wasallam jibril zaimusibirira yamwa nti wangala ishimashi itagwangala nga boyagala wakati bino tubyogeraga nti naye atuleke kati bebateredde nnyo tetuteredde fenna tewali buzibu naffe tuyina ebizibu byaffe oba natulemesa ensi sisobola gikulemesa nze atakulemesa kujja dabbani nze jogedde bwogezi kiri gy'oli bal ishimashi itagwangala nga bosazeewo okuwangala fa innaka mayitun duli kyakumacyango ofudde. Mubitonde byonna labi yatonda. Mubitonde byonna labi yatonda. Teriyo kitonde kya bei kya muwendo maso ga Allah yatutonda fenna kwenkana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yafa. Allah tukati wa maja anna li bashari min qabilika alkhuld. Tetutonda nga yomuntu nga kunsi wa kubera ko ruberera. Namubuzat afa imita. Bobagwe kanyinyo li wakufa. Afa humul khalidun. Olokunsani agenda kubera ko ruberera. Lwaki tuva ku bwenzi? Uwo mchala. Bwole ato muwe mulike. Familia ya bwekaru wiza mulike. Mulike. Vambwenzi. Uwo wabana. Uwo wabana. Si zambi. Buli chibuga mchala. Tewali buzibu. Tuve mbwenzi bananga. Tuve mbwenzi. Tuve kumwenge. Musalamu gwonyo deko gumala. Diri isa gwonyo deko gumara. Awus, gwonyo deko gumara. Ansi mumanyi. Awus, gwonyo deko gumara. Gwonyo deko gumara. Gumara. Ofirwa. Ofirwa. Kaburi yo kufakwo. Singone tereza anga uliku dunia kuno. Wallahi kaburi yo. Allah jikufurile chifo mifobio mujana. Tuenze chimala. Tuenze chimala. Ochano onyachi. Aba ngobu enze dachikazi banga meka.
biri ng'ofundikidde wetondedde mwetondedde bulijjo si bwentyo kati bulijjo si bwotyo wabadde ofaaki nisimanyi nakumanya kikyo tomanyi n'otoba n'ekiyungo kinyeenyo kiwujja n'owujja ekiyungo kidde engulu nga kyannyuse tufaaki tufaaki mu aya endalala n'atugamba suratu Ali Imran ya 14 bwe mba sirabidde Allah tugamba nti wama muhammadun illa rasulun muhammad teyali era taali okujjako yali mubaka kad khalat min qablihi rusulu siye mbaka yasooka nga tannatumwa wali ababaka Allah be yasooka okutuma bonna buli mbaka ekisanja kye bwe kyaggwangako Allah n'amujulula abuuza basahaba bo bino byali mu lutalo lwe Uhudi nga nabbi afunye mbobuzibu sallallahu alaihi wasallama okutuuka ku mawulire okutambula agaligalaga nti nabbi afudde sallallahu alaihi wasallama buli mawulire gwe gatuukangako yannyogoganga Allah kwe kubagumya nti wama muhammadun illa rasulu tali abadde mubaka bubaka eyalina ababaka basooka okutumwa nga tannatumwa Allah babuuza nti afa immaata bw'abattiddwa baba afudde bufye nfe ya bulijjo awukutila oba nga tiddwa butibwa inqalabitum ala aqabikum munava ku busiraamu bwammwe waman yanqalibu ala aqibaihi yenna aliva ku busiraamu falan yadurra llaha shaia talina kyakosa Allah buli lwonya omwenge gwe tolina kyokosa mutonzi we nywa guli kunywa nebane buli muntu ayanguyize munne tuwewe tuli kutandikira okusaalira Imam Juma maiti yomutamivu tujitandikirewa Imam Chaina kanchi mubuzenga nchali kumuzira Imam Muslim wawanga denga mutamivu rujuju tumusalira wallahi enyanu kule eliyo kumpimpi ajabyo nyonyola tunonya bajuju banne baje basalire tamivu linawe Wego mbadilisa bonyo na boba kusalire. Lwaki tuva ku mwenge? Lwaki tuva ku mwenge? Badu Allah, teri agenda kutu, zoli muntu mukuru. Fetugamba ko bugambi. Nsaba Allah tu okwebulirira. Banna ituve ku mwenge, muna Uganda wenana, dara umusilamu alijali. Wandiye gambie koweka, nova ku mwenge. Jegu kome zote gedeyo. Musilamu kujule binubuli. Nibaga mamoroka ya medi ya wedewo. Yaba data mid. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Medi ya nditasiza joji, avuza ata mida, musokole, kati ate joji ya geno kuja medi mamoroka. La ilaha illa Allah. Yismanga. Ojovuga ojovuga faba kuva kwanga yismanga muruke wugu katabanga atami yisima. Allahu akbar. Banna igunywe. Gunywe. Ate konsito chwali toli ko ruberera. Nywa. Yenda. Mbisingo kumara mwamanyi ekiyunga ekiyekigu ekino mlimo munene mu butambuze kyekiyunga ekisemba yo kuwotoka kumaiti ekiyunga ekino mlimo munene mu butambuze kyekiyunga ekisemba yo kuwotoka kumaiti chonno kirabira dalanga cyo cyetonze uno yamanyi cyo cyetonze uno mukuru yakora ati Atera nkakasa bulungi nyo nti kyekiyunga kitasobola kuweza wiki nga kiki aliko kyekisoka okuvunda. Kyokka ate byonna byewakikozesa nga ng'ogera binnyonnyola. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti man yadmanu li yenna alinkuumira ekiri wakati w'emimwa gye gyombi nakkirira ne wansi eri nankuumira ne wansi eyo admanu lahu ljanna mukakasa ake jjana. Mbitendo byabakkiriza. Waladhina humli furujihim hafidhun. Baku manye bitundu ya webiensa. Baku manye bitundu ya webiensa. Allah tusunyiwe.
nsaba lo ekitiibwa atusonyiwe. Allah mukujja mu kyalo bino byomusasuddemu, omusasuddemu butambuze n'oggulawo yeekaalo n'obutambuze n'obugattako kogwe nti n'omwenge bampe. Allahu akbar. Jibriil ebigambo bisatu byesibirira nabbi sallallahu alaihi wasallam, yamukakasa nti essaawa yonna mu nsi avaamu era yavaamu. Ekyokuyitamu nga ti wa ahbi man ahbabta, yagala yenna gw'osazeewo okwagala, fa innaka mufariquhu, luliba olwo n'omwawukanako. Ntambula nnyo ne imamu kyeyuna oyo, mbulamu bwange njagala nnyo abaana bange, njagala nnyo bakyala bange, naye wallahi nkakasa nti luliba nga tetuli ffenna, luliba nga tetuliiwo. Namugamba ekyokusatu nti waamal mashiita, buli kyoliro oyagala kikole, buli kyoliro oyagala kikole, fa innaka mujizan bihi, nga bw'obikola bujjo bisasulwa. Musiraamu muli owuliro oli mumalirivu, Allah akusasule programu y'essabo, akusasule n'omwenge, akusasule n'obwenzi n'ebirala. Kigambo kyange nga nsemberera okuwunzika, wakati mu byonna bye tuwangaliramu tovanga ku swala, wakati mu bizibu byonna bye tuyina tovanga ku swala. Luliba olwo Allah n'ayisiza ku swala eyo n'atujja ku bikolobero biri, tovanga ku swala, tovanga ku swala. Nga mmaliriza ebigambo byange, tweggyemu endowooza y'ekito, lwaki owala na musiraamu muno olw'ebyobufuzi nga towala na munno lwa mupiira? Tuwangala n'abawagirasi n'abaamaniyo ne tusimba layini egi ne tusaala, nga kituufukiriza nti ono Jabiri entegera ye yakkiririza mu Aseni, nga nesula kkiriza nti sula muwagizi wa tufaaki. Gwawagira Museveni yakakuwayo mmeka, nga n'okumanya takumanyi. Atuko kwawula n'abasiraamu banno kuba oli muwagizi wa tufaaki? Gwe wenna wagira gw'owagira, abamu tuli bawagizi ba NUP, lwaki twawukana? Lwaki otwawula Hamza? Lwaki otwawula? Ng'obusiraamu n'ebikolwa byonna bye tukola mu bwo bitegeeza bumu. Imamu afaate atekwa ku bwogu, atusaaza wali olabyeyo ababiri, n'ekibula ffenna tutunywa mu kibula eki, Qur'ani ffe gye tukkiririzaamu eri egi, n'eyatutonda ali ogwo. Lwaki otwawula? Tutuule, omuntu wa ddembe okuwagira gw'asazeewo okuwagira olw'ensonga ze. Tuli basiraamu bane, tuli basiraamu nga tetunnafuuka byonna bye twafuuka, tetunnawagira byonna bye twawagira, twali basiraamu era tuli basiraamu. Tweggyemu empalana, tuli baaluganda, ng'oluganda lwaffe atugatta mutonzi waffe. Lwaki oyagala tulaga nti ffenna tulina kutegeera kyekimu, ffenna tutegerere mu muvumenti, ffenna tutegerere mu kkalayo, ffe tuyita bakazi bo oba tuli baanabo? Lwaki twawula eddiini ya Allah? Lwaki twawula abaddu ba Allah? Omuntu n'abeerawo nga yayi n'ekizibu nga mutusibyeko omusajja namujjawa, mubasibyeko nze ndi bulungi. Kisimu kyemuyitamu ffe kyetutayitamu. Please, nammwe abawagira bye muwagira, muleke ate bitukuba, ffe tuli mu buyinza era ffe tuli mu buyinza. Mugenda bubeera mu Khalidina fi holoza, si lubeerera wallahi. Mwagala oba mugaane, dulica nga tebaliiyo. Anze tebanvunana, nze njogera buyogere nange, anti lulica nga nange mu nsi siriimu. Bwe batosobola gana pulezidenti w'okkaddiwa, dulica. Affenna tugenda pulezidenti, Ssaabasajja, ate nafuna ekyamagero jjuza nenzikiriza nti Allah alina obuyinza, era Allah alina obuyinza. Teri ali waggulu we, Allah yekka y'alina matendo amajjuvu. Ebirogologo nga tebifubutuka eri,
nga tebiggukira kusaba siyalaje mu luzungu ebirogorogo byayita ku bakopi bonna ne biggukira ku ssenkulu oba yali abikimusajja tuyali talyangako yafuna ebirogorogo byaggukira ku mutanda Goro za president ya mchanga emyaka na olubuto te rumuchankana nangako era ni rucyankana nani galire ngati rumanya ti ruli kumukulembeze tuve mizanyo je byobufuzi nokuzanyira nokusagira please bibere bweru tuyogerenga mupira ase no bwesamba wagira kubajyo wagira nafa bamani bwe bayesama nafe katuwagire olutalu liruddewe tutuko kuwaragana abantu bate please tebina we bitutabulira tebina bali abazungu betuwagira ani akumanyi Ronald Vinyo yakumanyi Ronald hey Ronald Vinyo simeli Ronald Vinyo Ronald neze mwa mugulozi manyi neze yakatebo zimanyi ngayeta kumanyi kakati gwanyo guwagira kumanyi nnyo nyo gwoliranga dalo inakumuwagira wala ne Yasini ali wano ali kuteka mukabuli baganda bange bigambo bingi ebiseera bitono malize bigambo byange nakudayo ku nsonga yange mu bikolwa ebijjo omuntu mu busiramu bano baseka nkata watu ganti atawagit kathiri tawagit twaguti kye kitonde kyonna ekisinzibwa ekitali okusinzibwa kitegeza kitonde kyo kusabwa na kutwata subiri ya bitonde lyonna ebitonde byonna biteke mu kyo esuubi iyaka naabudu Allah gwegwe tusinza gwo soka waffe gwa wa iyaka nasta'in n'ebitulemeredde byonna Allah gwegwe tuyina omuntu yenna singa ayimirirawo nga ye biremeredde abantu ye yayimiriddewo abatwaguti twaguti lukiiko lukulemberwa shaitani waguli yetudde ku kitebe kati nabonna abajjira wansaawo ekibadde kikolwa Allah buli yennaavaayo nga akakasiza abakikolere ye abayingidde mu lukiiko lwa shaitaani lwekola nalwo tuve mu ofiisi ya shaitaani ku lunaku lw'enkomero shaitaani egenda kwesamba bonna abajezingako yadde okubesamba okujesamba shaitaani okubesamba tekugenda kubawonya tekugenda kujiwonya twandigadde office nga kakisa kakyaliwo osobola okubaawo kubeera wali obaddewo ko ng'egyo emirimu sijja okola genda otunde byonna kola akaduuka ako ofune 13 z'eza randi olunaku Allah jazisamu baraka Allah jazisamu mukisa baleka baziyodde baziyole Allah tuka musuratul hijri seka mafona atera nnyo okuginnangira aya yakusatu Allah tukanti dharuhum abavudde ku dini abazimbi amasabo gabwe dharuhum baleke ya akulu balie wayatamata ube ya gale fasaufa ya alamun balichitegera suratul hijri aya kusatu dharuhum abaguza mamoro kagwabe kubayi nagwe ya kubye dharuhum baleke ya akulu balie wayatamata ube ya gale fasaufa ya alamun balichitegera lwachitovude yongo chaina waka kisa baduwa Allah tubalabye ko baganda bafe tusaballa abanyweze msira mtu abadde val ne batuzanyira audio yenga alangiride misana nti bannange kitufu kiri nti nkitadde aino bugabo yakozeseza siwuliranga kabadde bampe emirimu simanye obuteja temuddamu nimpula ne bigabo sabi tegedde simanya mawako nze bulijjonga manyi mbisolo abadde bampe emirimu nangiridde misana nkitadde bannange tukite insha Allah Allah wali ajja tukwasaganyiriza ensonga zaffe hadithe eno ntera nnyo kujesa embesa nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam nti man taraka shay'an lillah omuntu yenna bwaleka ensonga yonna wakati mu bwomerevu bwayo n'agireka kulwa Allah we awadahu Allahu khairan minhu Allah mwanjisiza mu kisingo bulungi tumulajanire Allah twerekereze Allah jatu anyisiza mu kisingo bulungi Imamu Ali
bwe yali annyonnyola ekigambo takuwa okutya Allah nga bwe tuzzenga tukiwulira ebbanga lyonna, yakinnyonnyola mu nsonga nnya. Takuwa kye ki? Ensonga yatuwa nnya. Emu ku nnyezo obudde siina, yagat alqanaatu bilqalil, omuntu okwekkusa n'akatono. Omuntu okwekkusa n'akatono. Badu Allah tuyina kwekkusa bwekkusa. Otherwise, faba movement yabakulemberedde emyaka egigenda mwana tetunnamatira. Gw'onoonya ki? Tetuyina nnyo kye tunoonya mu nsi. Webuulirire, nebuulirire, kera ku makya ggalawo. Bagambye nti nabivaamu, nabimala. Lajanira Allah. Embeera ejja kkalubamu ku ntandikwa, ejja kumaledde mu nteeko insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Nkakasa bulungi nti obudde bwange buweddeyo. Bal nva ku muzindalo nga nsaba Allah ow'ekitiibwa eyatuleese wano. Nsaba Allah atuwe obumalirivu obwerekereza amazambi. Nsaba Allah ow'ekitiibwa eyatuleese wano. Allah atuwe obumalirivu obwerekereza amazambi. Nsaba Allah ow'ekitiibwa eyatuleese wano. Atuwe obumalirivu obwerekereza amazambi. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuwe okwebuulirira. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atunyweze. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atunyweze ku mazima. Nsaba Allah ow'ekitiibwa Darusena gitufulire entandikwa y'okuggalawo byonna bye tubadde tukola, naddala program y'office. Nsaba Allah ow'ekitiibwa abituggalire. Nsaba Allah ow'ekitiibwa abituggalire. Nsaba Allah atuggye ku butambuze. Nsaba Allah atuggye ku butambuze. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuggye ku myenge. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuggye ku myenge. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuggye mu bwonoonefu. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuggye mu bwonoonefu. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atatujjululanga okuggyako nga tumwetondedde, olwetondera sikyaddira. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atusonyiwe ng'abatonde bingi ebitusobako. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuwe jjana. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuwe jjana. Nsaba Allah ow'ekitiibwa atuwe jjana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wasalamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.